Oli ku Ugandan lifestyle amanya nze siga wa mulishidi. Mwebale kulaba osano okugoberera byonna bitubira tubateredde wano ku lifestyle media mukola kyamanya nyo. Katino no nkuletedde amawulire ga faza faza mulamba aina abaana oba yazala abaana 10 mu bakazi babiri. Katino no faza gwe twogerako amanyikiddwa nga Frederick Kisule. Frederick Kisule Kalisa ono ng'abadde yakamala mu bwa faza emyaka egiwerera ddala 20 ameka 30. Naye mwattu ng'ebbali ayinayo abaana 10 mu bakyala ababiri. Era nga mukyala muto abadde amanyikiddwa nga Rose Namwanje. Ate nno ono nga muyinamu abaana 5 kubanga omu yafa. Kachuwala abaana 5 abaliwo. Yes. Kati nno omukyala owokubiri ye nga amanyikiddwa nga Robina Nakyejwe. Nakyejwe ye mukyala owokubiri. Kati ono nga naye amuyinamu abaana 4. Abaana 4 nga bonna bonna ba bulenzi. Father gwe twogerako baali baamugaba mu kigo kye Itanda saza lya Kereziya Katolika ery'ejjinja gy'abadde mwattu akakalabiza emirimu gye. Nonno father ono yazaalibwawo Mityana era n'agenda maaso n'asomera egaba. Kati nonno byategeerekese bitya nti father alabika aina abaana abasoba mu 9 balamu era n'abakyala 2 be yazaalamu abaana abo. Father ayina ebyobugagga ebiwerako saawa zino eno byali mukaanira ng'agamba nti omukyala we amanyikiddwa nga Namwanje yabitunda ate mwattu ayagala na kweddiza maka kwatudde oba kwasula oba kwabeera mu kiseera kino eno. Kati nno mu bintu father byalumiriza Namwanje okutunda muno mulimu amaka ag'ebweyogerere ganagamba nti yagatunda era nekubeerako n'ettaka eka eziwerera ddala 8 nga eno liri saidizeeyo ebusawo jinja ng'eyo gyeriri. Newabeerawo ne tractor erima namba UXA 215. Kuno kuliko n'embuzi ezisoba 50 n'ogattako embizi 13 emmotoka kabangali okifuna bulungi nnyo. Era ng'agamba nti nno ebintu byonna byonna Namwanje bye yatwala bibalirirwamu akawumbi kamu kuba akawumbi kamu kabeeramu obukadde 10 akawumbi kamu mu obukadde 453. Wulira obugagga obwo okiwulira bulungi nnyo akawumbi kamu mu obukadde 453. Father agamba nti omukyala bwebo zeezo sente ziyatunda ebintu byange era ebintu byange byali balirwamu ezo sente. Njagala abinzirize njagala abikomyewo mu bonnambiro. Kati nno father yewe yabuuziddwa emboozi ye njaga tugikwate mpolampola mbannyonnyole mbabuulire yayogedde ki yazzeemu ki. Jukira father ono yafumbiriganwa n'omukyala oyo mabega mu myaka gy'9. Kati emboozi yabadde egenda bweti. Father yategeezezza nti nno ekereziya ntuufu nnyo okugaana bafaza okuwasa kubanga ebizibu abakazi bye bamutuusizzaako. Oba ebizibu abakazi bye bantuusizzaako bindeetera okwejjusa singa saabaagala
nandibadde mu mirembe. Kati ntubidde mu bizibu bya kkooti okununula ebintu byange. Mu kkooti bantutteko ssente mpitirivu ate mu bantu sikyalina kitiibwa. Buli wempita bansongamu emimwa nti wuuyo faaza omwenzi bwe yagambye. Faaza ono we yabuuziddwa akikola atya okusigala ng'aweereza mu ekkereziya katolika ng'ate mu butuufu yakola ebyo byonna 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 ebyambyone. Faaza yagambye bw'ati, yagambye ensonga zange zaatuuka dda mu bakama bange abakulira essaza lye Jinja. Ekituufu nasobya, olya bulungi, ekituufu nasobya ne nenenya. Bakama bange balinze ekirima mu kkooti balyoke basalewo. Ye namwanje bwe yagenda okuwaaba ku ssaza yasanga obuzibu bwe baamusoya ebibuuzo ekyamwagaza faaza ng'ate akimanyi nti bafaaza tebateekeddwa kuwasa. Kati nno faaza Frederick yatwala emisango ebiri mu kkooti kkooti y'essayidi ze ye Bugiri ng'awaabira namwanje okutunda ebyobugagga bye mu bukyamu era asaba namwanje abikomyewo. Kyokka mwattu ekyewunyisa mu bantu faaza bawaabira oba beyawaabira muno nno mwalimu muganda we, muganda wamanyikiddwa nga Bonaventura Mugenyi, ono nga mulumiriza okwekobaana ne namwanje mu kutunda ebintu bino eno. Agamba gwe ne muganda wange mwali babiri. Kati nno namwanje bwe yayawukana ne faaza yaddayo Essembabule gye bamuzaala oba gy'azaalwa eyo gy'abeera. Kyokka ate ne namwanje asitudde olutalo okudda mu maka. Jukira faaza abeera saidi zaawo Busawo, kati namwanje asitudde olutalo agamba wadde ebijali byatundibwa naye nange njagala kudda mu maka ago mw'obeera. Kati kankujukizeemukko naawe otegeere namwanje yaani. Namwanje mu 1993 agamba nti nalina emyaka 21 nafuna omulimu ejjinja nga mpeereza mu woteeri eno faaza gye yansanga saamanya nti munaddiini okutuusa lwe yampita okumukyalirako ewuwe. Okitegedde kitegeeza naye yali alina ebigambo ebiwoomu ebigambo ebisikiriza namwanje kwe yasinza n'agamba waye kanveewo ne faaza. Agaseko n'agamba nti bwe twamala okwesanyusa mu kisenge ne ndaba ebyambalo bya faaza natya nnyo. Kyokka n'angumya nti bino bye tukoze byaffe okuleka nga gwa n'afuluma ebweru n'obyogera naye byakyama kyama kyababiri wakati wange naawe. Namwanje agattako n'agamba nti okuva olwo omukwano gwaffe gweyongera. Neefuna olubuto mu 1994 faaza yangumya okundabirira wadde ng'ekirooto kyange kyali kya kugattibwa mpeta. Yanzija ejjinja n'andeeta ennaggulu mu Kampala gye yampangisiza ennyumba ya bisenge bisatu. Owulira bannange ssente kyekola. Mu 1995 nazaala omwana era faaza n'amutuuma Charles Sempijja. Nali muyimbi mukwaya era okubadisa Sempijja n'abaana abalala be twazaala ne faaza nga nsaba bannange. Kwegamba abaana be yazaala ne faaza yali asaba banne mukwaya be babayimirirawo nga bataata. Okitegeera faaza jukira talina kulabika. Mu 2004 twali tuwezezza abaana bataano omu n'afa mu mwaka gwe gumu nga wa myezi mukaaga. Faaza yakyala ewaffe Essembabule n'awa bazadde bange akakadde kamu mu 1840. Wabula tebasooka kumanya nti baze faaza. Faaza
yagula enju ewedde eweyogerere mu kireku. Ne tuva ennaggulu mu bupangisa ennyumba yagula ewedde. Wanagattako n'agamba nti eweyogerere tetwalwawo Father n'antwala ebusowa kinonono nga kiri bujiri eri amaka agatudde kuyika 25. Wano Father jukira wabeera mu kiseera kineno. Kati abazadde bamanya batya nti omwami wa muwala waabwe Father byajja webiti. Agamba nti taata wange okuzuula nti nazaala mu Father yamala kulwala najja ewaffe ebujiri okumujjanjaba. Twali tunyumya ne mubuulira taata baze Father amubuulidde amazima nti munnange omwami wange Father. Taata kyamukuba wala n'alagira tumuzze ewuwe esembabule. Okuva kolo teyatereera okutuusa okufa. Yafa kubanga yali mulwadde. Mu 2008 Father oba Father baamusindika Kenya okusoma. Yatuleka tetulina buyambi kwe kutunda ku bintu kubanga Father yali yangana okukola. Otegedde kwe yava okutunda ku bintu. Father yakomawo mu 2015 n'antwala ku poliisi olw'okutunda ebintu. Yankaka okumuwa endagaano z'ettaka eryali likyaliwo. Kyokka endagaano yeweyogerere n'enjiremera nneme kusigalira awo. Gamba nga tayagala kusigala mu bbanga. Kati Father ebyokusoma bye byakomawa. Agamba nti Father yasindikibwa e Kenya. Yali omusumba w'ejjinja yamusindika e Kenya. Bishop Joseph Wiruga yamusindika e Kenya okusoma. Bwe yafa Bishop Charles Martin Wanika n'ategeeza Father nti tebalina ssente zimwongerayo oba zimumazaako misomo gye. Olwo Father yeesalira amagezi okutuuka oba okutuusa weyatikkirwa diguli. Yatikkira diguli ey'obwa dokita. Yagisoma okuva 2008 okutuusa 2015. Ekizibu kyalina teyatuukiriza nkola ya kuwandiika kitabo eri buli afunye diguli ey'okusatu. Kati nno okulabirira abaana wano nga bavuddeko lumanywera namwanje agamba nti Father yansuulira abaana njagala abalabirire ye kyayagala. Ye Father agamba nti abaana baffe abawala babiri bwe baamala siniya ey'okuna nasalawo bagende basome ebyemikono kubanga ebintu omwandivudde ssente okubaweerera maama waabwe yali yabitunda. Kyokka baagaana nga baagala kusoma siniya 5 ne siniya 6. Kati baalokoka waliwo pasita abalabirira abaana abato ababiri asembayo obuto ayinza obutaba wange kubanga nali e Kenya ne mpulira nti namwanje aganza abasajja abalala. Owulira bulungi nyako? Kati namwanje agamba bw'ati nti amaanyi gange ag'ekivubuka Father yagoonoona yaŋŋaana okukola n'anzisa mu maka ago. Singa yandeko okukola nandiguze ettaka lyange oba ettaka eryange kati angobera wa Father omukyalo omugobera wa Father n'agamba nti nno tekisoboka tekiribaawo kumuzza mu maka. Omusingi gwe namukolera yagoonoona. Obugagga bwe namukolerera yabutunda. Ekirala namwanje yeekobaana ne babbulooka be yaguza ettaka ne banzisaako omusango gw'obutujju. Wulira biri mbaagalana. Ne banzisaako omusango gw'obutujju nti ebbanga lye namala e Kenya nali mu kutendekebwa. Nakwatibwa ne bansibira ekireka ku by'obutujju. Bwena nnyonnyola abakulu okuli Jeno Kale Kayihura kwe kuva mu kkomera n'amanja agamba nti
emisango father jiawaba ji namanja gamet emisango father jiawaba ji tuteko sente zonna njagala father ajijeyo kubanga akama sente ziyandi wadde abana ataziwa baloya